atenga mutufu azina mbero omukula bukuzi baswade olwalero kiwedde abeyanga kukale mufe omutabani chewakola tape ya radio ya Ronald Mayinja ino ya Ronald Mayinja tulido okuba nani stop zai kwanza one ya tape nedda kaka oh ene je baita mulizungu kashimo bebyo no muganda akashimo akashimo ona agenda ni Johnny ebirabo wanje ngenda naye ngashina bana kubaleyo kaliza kuliza zenkubulira is ready aya is not tolerating sing stay tolerating mwana wangu obwala kati nze nsirise yani lizo omuntu nange sai sokula mukwana Baby, baby, DJ, save you, man. Subi, kwa nebo kwa nebo wajaka kazi na kati agama robo zika na yomba. Tega iza kuyomba. Bana aruana. Ata abantu bano zembalavi wonna bayigirize. Ba ii bubi. Ata obufumbo bayigirize. Bunyuma tebayomba nga bana batali bayigirize. Bayomba bati. Ata bana batali bayigirize bayomba okufa ku akuvuma kumacha. Hey. Na kulinda wobogeze mulimu na kuddamu kunya. Hey. Na kumanga ebigambo ebiyomba bine ku musanvu ku mwenda na kuddamu paka kiyo. Mm. Ne bano amga look what you what of you so what I love you. Nga biwedde. Oi. Ah. Why say Nae wana bebulamba. Kitange naise nabo. Naye webali wano kitange. Naka fuba teyamba. Okiraba. Eh. Naye atenya kuchimanya bafukami dirwa lero naye gero de ja kuchira. Sigate kwa bafukami. Mhm. Kwenye jamu chapu hivi asichochi. Sawa kamba. Tingena kule tembo kwa kati echochi watu gamba wabu kano wa aizo umano yugura ba yasoma yasoma kibaita fashion and design elage nda kudesign nganga uliche tagisa maka wabu kano wa ama Thank you. Thank okay. You so much. Abantu babuzeko mu kigambo kimbibiri. Basone banyabo. Enyabo. Baganda bange, mikwano jange, batata, bamama, nsanyuse nnyo okubalaba. Obugalo bwose katali kusasa. Naffe tusanyuse. Amanya ne devozi, bamta Catherine kusasira. Mama Kavina. Inataka siliogete. Inda kosa. Chitani. Wanji. Na yoyo inaita chakula au bana yeye yakola. Covid ya tukwata. Ate ya kwata abayimbi. Takola. Era chinumye nnyo. Okubanga tewali amwadde ka popular card. Se muwadde red ne green. Omwadde red ne green. Bacho muwadde ka yellow. Ka yellow. Bozi. Toyezi zanyo katani kusasira. Wabale tukuba mizike omuruji bwacho.
Oyino mwana wawa numulijia. Efe buwe tutio. Atao tutandika mutandisi. Mwana wangu obuwala kaka na kuwansi. Ocho. Kitango omulungi. Wanjise. Nzikiriza nsoko kwetonda. Mbade ngenda kuyomba. Olwo kutataganya eddiiro lyo. Ekyo kye kinnumye ne ngambe eddiiro eryange. Era ne kusasika bazenda bya ibi akiibiriza akiibiriza. Nga bwe tukimanya obulungi. Nti nno omwana muwala ono atayina okuddayo namayumba agende ne wali ekikyusa. Nzikiriza kitange gwe nsoko okutegula naye nga mutegula nga nkugamba nti ebirabo ebirwano byonna birabo byo kitange bakulu banne babikuweereza. Kaakati. Iye. Njagala singa asooka akoone mu sitaamu. Singa ee singa asooka akoone mu. Ne mwana muwala. Iye. Nze nkubuulira ekiddako. Mwanyina omulungi. Mwanyina omulungi. Osiimye ebintu bye baleese. Simera omutima gumu era nebaza Katonda olw'ekyo. Bwe bugalo bwewulira obuyi buli. Kyotukoze olwaleero luno. Olaba ogyeyo ne mukulu wo Katharine. Abadde alina obuvunaanyizibwa bw'omu State House. Najja ku mukolo. Baali maali. Ebirabo ebyo bye baleese babireese ku lulwo. Onagenda ne Johnny. Ebirabo bwanje. Nga sinabana kumalayo. Zenkubuulira. Is this ready? Is it not tolerating things? Teyetoloza bintu. Ochi kisooka. Ojja kundeetera ekibbo ky'entaligita. Ekibbo ky'entaligita. Ekyokubiri. Enzo. Njagala ekinywa ky'enzo. Ekyokusatu. Wayabirese. Njagala. Kugenda ko site z'entebe yokulambula. Kitange omulungi. Ebirabo bisatu. Ogenda maaso n'ebibyo. Ebirabo ebisatu ebyo. Ebyogera ko kitange. Nti nno entaligita sisobola zireeta wano kitange. Ate ku lwa. Era oli agamba n'ogamba nti onyumya ki entula obugenyi. Bakuwa obugalo! Mbagamba nnyo omwana waffe ogera muli santula buli kanaku. Nedda. Kitange omulungi n'ogamba ndeeta enzo ekinywa kiramba. Enzo tugenda kukuba migo ntuli beeri gendi tugenda kulunda. Nze mbadde manyi nti omwana waffe agenda ku migo. Kaakati ono amale okwesootinga kubanga oyagala genda muzo kitegeeza zike. Kati kola bino. Nita. Agende kikyusa. Agende kikyusa. Kati njagala engalo. Pa. Gamutuke kumpeta. Mugwano. Akalabo kokaka n'akakutoledde kasimbi. Mwamirate. Nebyo mukolere kumu. Omutima gusima. Bogerere no bangi. Bwakwa omwagala ko sente. Ate nga mutuufu azirina. Mbeera omukuula bukuzi. Baswade. Olwaleero kiwedde. Ate nga mukale mufe. Omutabani. Wandista. Chiche wakola tape ya radio ya Ronald Mayinja. Eno ya Ronald Mayinja. Tulide okuba nani stop zai gonzo ne yali tape. Nedda. Baza gambi. Eye. Okuzaga kujana goza da ya jume. Na chua choke. We simbi jali ngomu sezali ya mempu. Tunamusiba kuhu. Titango mwononji kiliza. Yes. Tule sebi no. Okula ganti bino kubirabo. Betule sebi. Ewa okuona mwino. Utufu chiba chue de nasu wa mwine. Walua watu walubu bau. Na bala be wa wago. Ede wakamati. Wakamati. Bali bazimu. We guma nyukusumule bitile. Kusumule mkulu. Kitango omulungi. Tulese site kitegeeze munyenye ngate ya white. Buno omulabira ddala bwo. Kitange n'ebirala ebiri eri. Byonna birabo byo naye ebiko bikona. Kiba kiwedde nga sulo wamu. Nkonye mu sitaamu. Awe wawu. Bengaleza amaanyi ab'ewange. Era nze kitange. Abo abaana abalenzi tebanyonye ebirabo bino. Kitange ebikongedde. Abaana ab'obulenzi batuwadde ebirabo biri. Ebyambadde. Ngabasiramu bina bigende. Byonna byabadde ngabasiramu bigende. Babaana b'obulenzi mwango picha wa kibanda sina basaka ekijiko wegali awo kitango omulungi. Wegali. Kana akasuka ali. Akasuka ali wegali. Kitange. Chika olese chikachi. Akasuka ali. Kale ndoze. Yo. Yo. Bade banyoge na tugam. Nedda. Mbuchi. Anedda. Mbuchi. Ana bache buli omwa kisomye mutima gwe. Kitango omulungi. Wapasi. Ndese
sagala pogera bintu yakulu ne olwo kuba esanyu ndese kitange wali olese wali emere yabantu ba Allah subhanahu wa ta'ala egatabe abe saidi eno naba saidi eri bamba agabantu kambe tuyoge sange ngera bola bibi ntwa difaza yeso okukaluba no obugondo bujubiranda aile buli obwa fenali lese no bujubiranda kwenyine nyine obusilamu obusilamu otwale bisbi Ochoke. Kitango mulungi kiriza. Senga moje wano. Omukatu use. Omukatu use. Kale no nawe kutuka kutukirije jangu. Eh. Adije mzira. Una akije mbasibe. Ojege endeleza taxi gachoka. Amukatu ye. Baga mbwa atunge ngoeza azumba atunga mbi. Jisumulule ku best man. Tojja kutaba. Ko kirabe cyo kugobera baga. This man now jegging the Zataina Napi. That's Vagam Pampa. That's such a chance. Try dancing in a pool of masses of Mulava. That we will not look at it. That is it, dear. Or Sanga is it, dear, from Colombo. You are more good. Over Guagua. There is nothing more than that. Oh, and if you might have a Zumu cash more. I'm going to go to the house. I'm going to go to the house.